amje baleko je tukwasaganya obulambo gamachi nze waso Emmanuel Facebook like Facebook waso Emmanuel page likinga tuongere kuwerako waba information tero bera je tulokugira ke yitaka mjimanyi walaba walabana abalabana abasibidwa kumere emyaka ebiri babatadde mukomera lwa kusasanya bifanani bya busego ku mikutu gya internet abale mulabako beba walabana banono babadde bawalaba gwanga leryo kumuliwane waffe e Rwanda lwaki tono nje bakolako Rwanda banaronda banji nyowano e waffe and Rwanda with Uganda we are the same ebintu byo busego ne nudity mu mwanga gamu amateka manji nyonge Tanzania aiteka lya amanyi mwala balozali baamuwero kuyimba over 6 months ngataze mu kufulumya luyimba lonna olobusego ola video ya kulele olu musingali bwerere e Rwanda abonote bazanya Kagame tabisagira banabola bakwatibwa olufanya kwanga bayisa ifana ni byobusego abali bwerere ku social media handles zawe era we wa government ne Rwanda Investigation Bureau RIB ne bakwata ne bateka mu kaguli ne bavunana era nga bano basalide myaka ebiri ebiri mukomera abana bano bakiriza nti mbutufu ndio ya under the influence of alcohol kwe bavu okulabika nti basasanya obusego era nga gavumenti negamba nti katubasibe emyaka ebiri kibe kyakuyigirako eri bannamu abali e Kampala ne bannamu abali e Kigali okusobola okumanya nti obusego ffe tetubukkiriza so kino ky'obusego kino e Rwanda bakikutteko n'amaanyi ne bankubadde wane waffe Father Lukondo ne banne ne Anti-Pornography Committee tena banyo kikwatako kubanga wano tuzenga tulaba scenarios ez'enjawulo abaana bangi nnyo abayita obwereere abaana bangi nnyo abakozesa amasimu gaabwe ne bateeka efaanani y'obusego ku internet abantu bangi ab'enjawulo bazze bakwatibwa mu scenarios nga zino abantu nga Zari bazenga bayisa obusego ku mikutu ono omwana omuwala ebintu ebyakasukibwayo yali waebonizimu mujjukira ono omukyala yagenda ebweru Desire Luzinda. There are so many ladies in Uganda mno abakola obusego and obusego wa Uganda buli kureti ya waguru nnyo to one extent ya abantu abamu bakolerako phone sexy abantu abalala bali mukukolera nyine mikutu gyenda ku internet nga abantu betundira ku Facebook oko aposting ebintu ebyo kyama n'abaga abagala okujja simanyi okulozaako mujje mulozeeko you know bingi biberako babikolerako pornography mungi ku internet so nsuubira kino teeka ddungi ne wane waffe katusubire kinaakola gye bujjake pornography committee kyagenza okuba nga etetenkanya ekintu kino erabika nti basobola nga okufunana ku bantu olw'ebintu by'obusego kubanga obusego obususe naye tekinaba nnyo okukola so wali Rwanda bote bakirese era example esoose y'abaana bano abana ab'obuwala abadde balabika n'obulungi abasibiddwa ku kukomera era nga bagenda kumala emyaka ebiri nga basavinga nsonga za nunity era so wali munnayuganda ali e Rwanda ojja kuloza nti obusego n'obukolera e Rwanda bajja kusiba oba kitegeera so kale byebyo ate katulide naffe oba kinajja nation kukola obusego bwa obususe ekitufu abantu basego saagala mbalima abantu basego nga bw'okiwulira